Mugwanga tu Uganda, ensonga nyingi zigena maso mugwanga. Unakola Monday, togera nyo kusonga yevye nsimbi, nyetunulia business nga bwe zitambula, ateda mungeri yemu, nokulaba abantu engeri jeba imiridemu. Bwe mbadde ngezako okwetegereza, oboli yao nadalamu mbele yevye nsimbi mugwanga tu Uganda. Bana Uganda abamanyi ku byensimbi oyinza jita financial literacy, batono, ababinyikira dala dala obulungi. Na ababisomyeko bakoma ku nasoma kamasi, nasoma economics, na yingo obuli yao, bojitu kana damu nteka zine, zaabu lijo practically, okola gana ne institutions zezevye nsimbi, bana Uganda abasinga tuchali babisi. Yisongo wache visede visingo obu unji, mula bie bitongo libinje bigalu wao, olina kanko kaya na anagama atikati nze wabade nsimbi zangewezi, ate manesasule banja bwe litina, alifuna bwe nti, waba uo obuli yao, okutamanja bu unji, wetulina mumbeda bwe. Tunako lwalero, ndeso mkugu mubye nsimbi, wetugeno kubanga, togeda kona ye, tuwabie bwa agenda okutulunga miyamu, na dala ngeji tukagana mu, ne financial institutions. Gwe agenda mbanka okugula wa akaunti, gwe agenda mbanka okuteka yo sendezo, gwe agenda mbanka okuwithdrawinga, gwe agenda mbanka okwe imirido muntu, gwe agenda mbanka okubanti ofuna yo loni, obeko byo ogena maso n'okubanti okola. Bichibi otaka kumanya, ate bichibi otaka dala ogena maso n'okwe gendeleza. Owa, n'okulaba ntugwa mbutego obwenja ulo. Nyina mwami Kasujja. Kasujja Brian, onono nga ye senkulu wabula de financial services. Tukia kugana ye, abirenga atu nyola ensonga zino zenja ulo. Sanyo kulaba mkama wange mwami Kasujja. Nangi sanyo kulaba sebo. We wow. Ina bakulize nisa uwa suko wabuzeko, tukine maso nesonga. Abarabe batele faina, sanyo okuba kumukutu guno. Okubabu ulira, okubabu angula, mubintu bingi ebigenda maso. Abantu bafiba very protected. Kola Mboganda Kingdom era ku mukitongole ekimu ekya Ssaabasajja Kabaka teyateekawo okulaba nga subjects be oba abantu be bafuna okuyambibwa mu ngeri y'okutusibwako engeri ya ssente financial literacy n'ebirala bingi era omulimu tugukoledde eddala tugenda tubuulira abantu ekituufu ekyokkola obutabbibwa n'okuyisibwa obulungi n'okwogera nabo obulungi kubanga bintu bingi nnyo. Njaga tutandike mu mbeera eno. Omuntu owa bulijjo ng'ayagala okusalawo okugenda okufuna financial institution gy'akolagana nayo. Ekitongole ky'ebyensimbi kyakolagana nakyo. Tetufuddeeyo oba banka ya kumutendera gwa waguru nnyo oba sako ezaffe ez'oku byalo oba gurupu. Omuntu okugenda okusalawo ng'enda kukolagana na kitongole kino eky'ebyensimbi biki byabadde atekako essira ennyo. Neyanza nnyo mwami Morris. Ekibuzo kyo kinene nnyo oba kikulu nnyo kubanga awo abantu batera okukolera ne mistakes ezisinga obungi. Kubanga abantu baffe abasinga naddala Ssaabasajja Kabaka ffe twagala nnyo okulaba nga bakuumibwa babeera protected against ababbi n'abalala. So ate okimanyi bulungi nnyo emirundi gino ebiseera bino there are so many briefcase companies oba companies abatambula nga bo bakolera mu busero ezisinga. So ekisooka ekitongole kyoyagala okukolagana nakyo kiinawe kiri wekisangibwa kikulu nnyo kubanga tulabye nnyo abantu bangi nnyo abakaaba nti ate nze bano baatuggyako ssente nebatugaa tujja kusavinga bwetuti atetukolaki wayitawo ebbanga tono nga kisenguka nga kigenda genda ku poliisi nti bino nga tudda mabega so nga ate bw'obanga obanguddwa n'omanya kitongole kino kituufu kiina we kiri ekyokubiri tokoma kukikuba we kiri tambula weyingira mu ndala be kirina license. Ebitongole ebisinga kiyina ebiwandiika ebikikkiriza okuoperatinga. Ebikikkiriza okuoperatinga mu Uganda muno. Waliwo institutions oba banks ziri supervised by Bank of Uganda. Those are the tier 1 and tier 2 and tier 3s, the MDIs and the credit institutions. Naye tulina ne tier 4s. Omuli SACCOs, the microfinance institutions and so on. Ebitongole ebyo birina okubeera n'ebiwandiika ebyogerako. Ekirala KCCA okusasula license ezizikiriza okuoperatinga emiti egisinga abantu baffe ababbiddwa basangiddwa ng'era baagenda baali konvisitini na agenti ate nze nkolera kali biki biki bwotyo nga bomanyi ne basangibwa nga babbiddwa. So ekyo kikulu nnyo n'okulaba nga otunuulira ekitongole ekyo kiri registered kirina license
kioperatinga bulungi zikirizibwa okoperatinga ekyokusatu kiri that truly the seven client protection principles zina appropriate products ziri designed bulungi okuyamba ba customers baffe okuva mu bwavu uraje kugamba anze jangu tukuyambe nze nkola kino nga hate kiri well streamlined so institution is zino kubanga zisobola oku displaying their products omuntu naje no laba professionalism munte katika yabwe yes bwechita baongo muntu ayogera anti fit nga bijja mu kikapu ekyo tikiba kirungi kubanga kisoboka kubanga institution bwecho yagala ba product yo yagala tebajirina ekyo kintu ala kushibuza kirala nti individual no omuntu no wabulijjo ayinza ati oku making sure anti ategera ddala terms and conditions as a product sayso na ddala singebera loan kakati mu institutions lazimba denjogerako ezili well supervised katugambe umra ye supervising tier 4s muli mu amateeka gezirambika obulungi okuba nti product sayso zibera well displayed in the banking hall whereby client osobola okutambula noyingira notunuulira nolaba product yeno nomanya eneri priced like this and so on nga teri kyokweka. Okay. It calls for transparency in pricing. It calls for confidentiality of clients' information. Fairness and fairness in treatment of clients. Bitongole bisinga client kasaba baba mazo mubba. Bwageza ko following up nti atesete mwazi twala bichi bagala musiba and so on. Ngamutisa tisa. Ukutisa tisa oko. Teri institution in two for inza kutisa tisa te mundu. Irabo labo olinga bamutisa tisomanya ntwalu. Bonya tisa izokubanga inechi. Ku muntu ono agenda mu bank. Yesebo. Waliwo mistakes ezafe zizo okubeerawo nga maybe simanyi zengo omuntu nenga nyango kwa avoidinga. Oyo muntu agenda okwewala okwewala sende. Okosi kyachogera kwene kusaidia ya financial institution. Kufaidia ngengo omuntu nona agenda okumpola. Fena tuina mistakes ze tuinzo kukola. Mistakes zozo zibera oyizo tuwa ezimu na yato tubulire nengero omuntu ya inzo kuzewalamu. Mistakes zisinga ezimu ziri institutional ezimu ziri client based. Yes. Iyo butamanya kicho chokola ekisoko butamanya oyingida awantu neto manyi nacho yagala ate notuka ne batandika kuyiza kike bagenda kola kye okay olumu bwabuvunanyizibwa bwa institution okulungamya omuntu nti agwe product yeno kusinzira kucho wetaga product yeno jojo kusobola nami ndi gisinga abantu abasinga nekivuddeko n'obulabe abantu abasinga bajja olinga yali convinced ti nze njagenda nfune sente nkole kino niyo genda okumutunulira bwayingira n'omu interviewing n'omu interrogating nga kikyaliko nga tekisoboka era nga kigenda musula mu date there and then atandika okudduka atandika okuba ne pressure and so on so emindu egisinga it warrants for nkubiriza actually ebitongole ebisinga biwe customer omwaganya omuwulirize. Yes. Buli wono omuuliza ffe nga institution financial institution picking them then omuguiding akole ekituufu. There should be scenarios where oja mubuuza n'omubuuza nti sente mbika z'osuubira zona osobola okusasula nga toli ku pressure. Ekyo tebatera kibuuza. Kati nazikubuulira omuzadi ugenda zijjanga wa. Ugenda zijjanga wa then n'otandika bw'otyo. Then ne mu cash flow byaba akuwadde. Ogenda okulaba bw'olaba figures nga tezigatta ku kyakugambye. Onosobola otya? N'omuyita to deciding oba n'omugoba bugobi oba n'omugamba. Institution ezimu zigamba, meeting yagambye, bakuwadde, wasabye miliyoni musanvu, bakuwadde bbiri. Lwaki bbiri? Naye nga tunyonyodde, customer yingidde ayina obwetaavu. Ate gwe omugambye, omuwa bbiri. So mulete ku tebo febe tukozeeko omuleta ku tebo n'omunyonyola n'ekibi ekinaava mu ekyo nakitegeera ate na abamu bakkiriza n'agamba kyoyogedde kantwalebbirizino ntandike zonja zisobola so financial literacy eyo n'okunyonyola abantu kikulu nnyo actually ekisinze natuleetera deeti
walaba abantu baduka abantu bayina ebizibu mwami Morris nti omuntu agamba nti kangenda omu financial institution wonna kyenaafuna kyonna nze ngenda nja kuguluba nabo kwegamba najja olwedde nga nze kangende kasitanfuna akasente omwana wange agende ku ssomero abidirira tombulya nze nja kuguluba nabo. So it is incumbent upon us fenga aba institutions okugaidinga abantu bano baberenga bakola ki nga mistakes ezo tebazikola ki tebaziddamu waliwo ensonga y'emisingo abantu abamu mukuwaayo emisingo gyabwe nga bakozesa endagaano eya ntunze atuguzizza ntunze obaoliawo ate bwatuka okusasula ate nabagamba nti awatunda ati kati mwami Morris mu Buganda era Ssaabasajja byatukubiriza okutreatinga abantu obulungi ate n'okulaba nga abantu mu Buganda tubeere tulina ensonga okukola mu bumu eriemu ku nsonga ssemasonga ettaano okuba obumu kakati tosobola kungamba nti ojja kuyamba omuntu wa Ssaabasajja mu bumu ng'ate ebintu ebimu bimukweka nkukolera endagaano bwentyo that is not transparent, being transparent nkukolera endagaano ebyo mbiwulira mu money lenders Bampaka miungu wete. Kubanga mide jisinga. Akutado. Oyagala sente zino na ye afterwards nga genda kuba maziga. Si kirungi. So fenga ebitongole bya Ssaabasajja Kabaka ebikola mu sente. Tuvayo ne tukubuulira. Mwami Morris kiba kirungi nnyo omuntu n'omugamba ekituufu n'otalwana naye. Omugamba ekituufu n'omugango. Bulye tugende mpola mpola ebintu byenkula akola na bino. Byetaaga genda mpola mpola. Abantu sebo bayina speed mwami Morris baagala okulaakulana very fast naye nga capacity tena. Capacity y'okulaakulana eyo bagibuildinga mpola over time. Tegwa bugwi. Abasajja abagagga b'olaba abo bonna ne bakubulira stories zaabwe. Bayita mu bingi nze nawulirako nti wava munno yavu yasikako naye kijja. Kakati bw'otunulira wava munno n'emyaka gyaliko ssaawa eno. Oyo generation eno gyetufulumya eyagala okugaggawala very fast oba baba tebajja kubiwuliriza waliwo ensonga eya financial literacy tubadde tuyitanise ng'eringa koa nti abantu abasinga obungi ensimbi tuzaagala twagala okugenda gye bazituwa era gye bazituwa oluusi tuzikosa nga bwe twagala olw'okulumirira okubeera ne financial literacy sijja kubuuza ani alina obuvunaanyizibwa okuwa abantu financial literacy naye ya mugaso ki eri omuntu obuulya watanaa kuginoonya aginoonye era afunire engeri agifunamu ye nga ye njagala okugamba emigaso mingi gy'osobola okufuna mu financial literacy. One, omanya kiki kyogenda mu kifaanana kitya kubanga emirundi egisinga abantu baffe naddala abo mu byalo ebasinga okubeera taken nebabibwa naddala ebategeera nti oba oli yatunze yatekate emmwanyi zazze oli yatunze emmwanyi ze ayina akantu kuba ayina yazimba ekizimbe kye ng'alina ssente bantu yajja kutunulira kulaba kizimbe ekyo nkitutte ntya naddala bano abawola. So tegeera financial literacy involving ebintu bingi nnyo jja kusomesa ku ngeri ki institutions gye zirina okweyisaamu nga zigenda okuwola bakasitoma ejja kusomesa ngeri interest rates eziri mu limiti ezibalibwamu wawo otandigenze interest rate ng'egenze wano gwe ng'omuntu owa wansi tojja gisobola so bakubuulira ogamba nti kubanga bababuulira just recently nina omukyala yali ambuuza ebibuuzo yajja n'asayininga guarantee form bwe yasayininga guarantee form client yali tasasula bulungi netumukubira ntiomuntugwewagirat omukyala yagamba nze mumpisa bubi era nze temungamba bintu byonna biki naye ng'ate twatwala obuvunaanyizibwa okumunyonyola nti oli bw'atasasula gwe kati mindi egisinga abantu bakikozesa nnyo bw'oba tolina tomanyi bwoba tomanyi ebyo byonna bitegeere nze nina bangi era nze ngamba bastaafu bange mubuulire sakiatasayinzwabo bumanyi era obuvunaanyizibwa buba bunene tulina abantu abamu abagamba okusinziira kuoyo abadde sitegedde kansoke ngene neebuuzeekoeka oyo ngaatemaomanya n'okumanya kituyamba ne mu appraisal kikuyamba n'okuyamba nti omuntu gwe abadde azze nga ayagala loan si mutuufu
Walabu uli abadamu gara antinga. Waleso kumungala antinga. Adusi. Agenda. Satunamwesiga tomu alone. So financial literacy ya amba na dala abantu bafaba wansi. Bana wamu chibuka kati abasi inga bajize. Bank of Uganda etadeo nyingi. Na institution zezimu zitraining. Na yenga it's very key. Chani bada chunu njentuko la ebintu mubulangu. Mubulambulu fukakiti kila tila chita. Bwerufu. Katifa abantu. Nize kenjini agenda kujia mubank. Ebisele singa tugama antipofuna sente nga za... za kulima. Ate zitwala kusula byennyanja. Bwe zibanga za kusula byennyanja nga byogenda okukola. Ate wasa mukazi wa kubiri. Kituufu nnyo. Kati watenga nze nyina wenje okujja sente nenga nze njagadde zitwala mpase mukyala wange nga budget ensobedde. Mami Morris awo obulambulu kufuna obwerufu ebujira wano nga tukola appraisal. Kyandi bade kya mukisa mulungi nnyo. Oba kyandi bade kirungi nnyo gwe nga customer. No nnyonnyola ebintu bye. Banks zino olumu zibate zaagala kulemesa. Nizaagala kuyamba. Kati oyinza okuba oyagala kuwasa mukazi mulala. Naye nga si kye kiseera. N'ekyowandi kye wali nakyewola. Ate bwe interact mu interaction eyo n'ekuwa ne option. Esobola okuyamba slowly n'ofuna omukyala oyo. Naye ate nga ne business ozikola otya? Ozikola. Nina nakola ko mu Finance Trust Bank. Era wa rock client yo bali bamulekere ttaka deni nnyo nyeyiganga sijja kumwogera manyi nga naye ayina abakyala aba naye nga baafuuka kizibu utilization of factors of production nga kegamba ettaka eryo nga alina naye tamanyi nti alina kyavugaga yes. Kati bwe yajja njagala kwewola nange nga talina yadde kapasiti neegi esobola kusasula nga alina ku kagaali namutuuza butuuzi ne mubuulirira ne mugamba omanyi olina ekyobugaga ekyettaka ekisobola okukolera nangamba ate bikibikibi ne mugamba nedda ne mubuulira funa abasibe tusobola ne muyamba nako tusobola funa n'abasibe ne bagye ne balima bwe yakitwala n'alima eka zezi tano n'akungula kasoli n'atuna n'akola obunga n'akola ki n'afuna kapita n'ateekeramu abakyala be n'abayigiriza bizinesi mwena mugamba abakyala bo ino obakozesa babeere nga balina kye baleeta so si kulya buli wajja kumalawo ojja kufa n'abakolera amaduuka kati ate mukubatukolera amaduuka financial literacy eri bwegiramu basomesa bakuma batya ebitabo kubanga abakyala omwana bwe yakabanga nagenda engayo nga akwata mulimu bizinesi ngawo omwana tamanyi kubala kakati ya financial literacy na mugamba neddo omukyalo ono ekirungi abamu baali basomanga bakoma mu P7 P6 webat omukyalo ono muyigirize ate yo mistake abantu bagikola nnyo akola ye nagenda ayiribe akolemu ekirala naleka mukoze duka temumanyi kulibala temumanyi ebyo na byonna ffe nga ekitongole ky'Obwakabaka tuyamba tusobola tugamba baani abali mu businesses oyina experience ki ojja kusanga nga abantu bakoze ebintu nga tusobola ku kekanga bisula busuzi business. Wewoze sente, okolide muganda weduka, na imu ganda ugoli kolede, abadde mchalo, ya koma mpifo. Ebintu mtu mbibuwa hawa, teno onenya no mtu ono. Henga gumo njini kwe wandia nenyeza. Mumbela we. Na hika kati ya ufe wetu jiramu, financial institutions, nitu gamba katusomese. We wow. Atu enze nyo tu enze, getu genda kumula mbo, tunda tucha inesu ngendela nyingi, zitu genda kubanga, tukwata ko, tunu ya bintu bia mfuna, nebi ya febi ya bulijo, na dadi ngeje tukwata gana mune bitongole, bia nsimbi, obori yao nebi tulemesa, okubanga nsimbi zetufunye, zigena maso nukutu yamba, oba nukusobola, kusasula, okuziza. Tukuma wo, tovao.